omulabi waffe omulungi tukwaniriza ku Blaze Media naye nga amawulire gannaku nnyini ddala. Olunaku lubadde lwatambudde bulungi naye ate bwe buweeredde essaawa 5 ez'ekiro 5:40 nga zikunukkiriza midnight, Tamale Mirundi Senior afudde. Kyannaku nnyini ddala. Tamale Mirundi Senior afiiridde mu ddwaliro ly'e Kisubi gy'abadde okuviira ddala mu mwezi ogwa July gye yali yatwalibwa. Kinajjukira nti abadde mu intensive care unit oba mu ICU okuviira ddala mu mwezi ogwa July era nga abasawo babadde batandise okuwa report nti agenda afuna improvement. Era olunaku lwa Sunday amawulire gaali ga ssanyu, famire n'efuna akamwenyumwenyu ku maaso ne balowooza nti agenda siibulwa. Naye ate olunaku lwa Monday olwajjo embeera ate neewaseninga oba neesajjuuka ng'abasawo amazzi agabadde gali mu mawuggwe era agaamutwaza mu intensive care unit bagamba liquid oba fluids zeeyongedde. Ku mulundi guno okwawukanako nga bulijjo embeera gye babadde bamujjanjabiramu bagenze okuganuunamu ate gazze na musaayi. Actually bagenze onuunamu banuunyeemu musaayi. Amakulu embeera yasajjuuka oba oli awo ng'amazzi fluids ze babadde nga bajjamu zaakendeera naye ate ne wabaawo endala ekintu ekiyinza okuba nga ate kyankalanye munda mu sisitimu ye oba oli awo. Awo embeera we yayonoonekedde ddala era embeera ebadde ya bweraliikirivu nnyo okuva ku sayidi eri eya famire abadde bakommunicatinga ate oba oli awo eri media. Olunaku olwaleero zigenze owera ssaawa 5:40 ng'akutuka era ebyo bikakasibbwa okuviira ddala mu famire y'omugenzi Tamale Josephat Mirundi. Mawulire ago gatulese n'ennyiike ennene nnyo kubanga tubadde twakabeera n'eggulire ate eri abantu abafiira mu kasasiro ekiteezi kyokka ate nga abantu bakyalimu eyenako ate n'amawulire ga Tamale Mirundi we gatuukiddewo. Ne tuba nga tutandise wiiki ate mu nnaku ey'ekika ekya waggulu omwezi ogw'omunaana nja kugamba gwe munnaffe atulaba nti gwa miranga na biwoobe na kwaziirana okuva mu nsonda ez'enjawulo. Okusaasira kunene nnyo kwe tuyinza okutuusa eri gavumenti kuba Tamale Mirundi abadde analyst era nga mumenyaamenya nsonga eza politics ate nga naffe bannayuganda ababadde bamuyigako n'abamuyizeeko abalala then ne famire ye okutwaliza wamu okunyolwa kw'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kinajjukirwa nti Tamale Mirundi oba Tamale Josephat Mirundi abadde akolanga presidential advisor on media matters ate era nga Tamale Mirundi ye former presidential press secretary. Tamale Mirundi abadde nga political analyst oba omuttaanya nsonga ku nsonga z'ebyobufuzi ezitali zimu. Njagala okutegeeza gwe atulaba nti Tamale Mirundi y'omu ku bantu aboogedde ku byobufuzi okumala ebbanga eriwerera ddala eddene ennyo naye ate ng'asigadde muganzi mu bantu. Bantu bangi aboogedde ku politics oba aboogedde ku nsonga ezo ez'ebyobufuzi abantu ne beeyawulamu ne babakyawa abamu ne badda ludda eno abamu ne badda ludda eri. Ne Tamale Mirundi kinajjukirwa nti abadde akuumidde abantu be mu kifo kimu oba nga bamwagala kubanga yasigala ng'ali real wadde ng'abadde awagira NRM nga ekibiina ekitwala eggwanga lino oba ekikulembera eggwanga lino naye ate abali ku opposition bamwagala ng'ate n'abalimu NRM bamwagala, abalimu FDC bamwagala, abali mu DP bamwagala. Tamale Mirundi kinajjukira nti y'omu ku basajja babadde boogera ensonga ng'ensonga etwalibwa nga nsonga nkulu era ng'egoyinga viral. Ekirala abadde musajja mugezi. Amawulire gannaku nnyo agabuutikidde eggwanga n'emitimbagano era amawulire nsoose galaba ku page ya Eddie Kenzo then ne information okugikonfamingira ddala ne tukakasa nti okuviira ddala mu ddwaliro Ekisubi kituufu Tamale Mirundi afudde. Emitimbagano egy'enjawulo omuli Galaxy FM akonfaminze, NBS
Sanyuka TV n'abalala naffe ffennyini Blaze Media tupostinga oba twogera ku nsonga eyo nga tumaze kakasiza ddala nti kituufu. Tugenda batubawa updates ate olunaku lw'enkya tugenda gendera ddala ewaka ewa Tamale Mirundi ate tusobole obbaweereza ebifaayo n'enteekateeka z'okuziika. Tujja ate tuzibategeeza na buli kimu kyonna bwe kinaaba kigenze ku sayidi ate eyo, era twongera okusaasirira ddala famire ya Tamale Mirundi, abaana Tamale Mirundi Junior tukusaasira, bakyala be n'abaana abalala bonna balina waliwo abawangalira emitala w'amayanja, kyannaku nnyo nnyini ddala. Mpozzi ate nyongera n'okusaasira eggwanga Uganda okubeera nga lifiiriddwako oba liviiribbwako omuntu ow'omugaso, kibi nnyo nnyini ddala.